Good evening, our viewers, and a happy new month of December 2020. I want to welcome you to this very, very special edition of the UNCC at Home this December. Warm greetings from the Uganda National Cultural Center. The UNCC has remained resilient against all odds, and we want to thank God for this because we have continued to air our programs to you, and it runs every Friday, and this particular Friday is a very special one. It is such a special month, as I said, where we started off with the commemoration of the World AIDS Day, and we at Uganda National Cultural Center joined the rest of the world to remember our brothers and sisters who have been claimed or have been affected by this scourge, the disease. We join government efforts to fight this disease and to try and help in curbing the spread and sensitize our community through what we know best, through creativity, art, and culture. December is a month which is very special to us as UNCC because it is a month that the Uganda National Cultural Center was actually established. We were established on the 2nd of December 1959. So December is a very special month for us. And as such, this gives us also a birthday. Today we are celebrating our 61st birthday since our existence in the art and culture. We are very happy and proud about this celebration and this birthday. But to this end, on behalf of the board and on behalf of the management of UNCC and the staff, we would like to appreciate government through the Ministry of Gender, Labor and Social Development. We also want to thank our partners, all the partners, the artists, and other key stakeholders, and indeed the patrons for the support and confidence that you have had in us and as we continue to grow this sector, and we continue also to deliver on our mandate. We bank on you, and we continue to ask you to continue supporting us as we deliver our role. In celebrating these two important functions, as I said before, we have decided to jointly commemorate the World AIDS Day and our UNCC 61st anniversary by showcasing the role of theater, in particular in the fight against HIV/AIDS. It all started by one of us, one of those celebrated artists and musicians in the names of Philly Bongole Lutaya, who heroically declared his HIV status in 1988 and went on to compose and produce a song, Alone and Frightened, and which is commonly known today by many people as Today It's Me, Tomorrow is Somebody Else. I think this is something that everybody now knows. It's become a song that is on everybody's lips. This song was composed in relation to the fight against HIV/AIDS, and it became an AIDS anthem. When you talk about AIDS in Uganda, it has become an anthem. Its action has prompted many, many more people to join, artists. We have people who have come out, and we are not afraid to mention them because they've come out. We have MC Katz, who is also an artist. We have Moses Supercharger. We have Aloysius Matovu, Joy. We have Kagwa of the Shavians. These are among some of the people who have openly come out, and they are artists who have come out to declare their HIV status, which gave a human face to the disease, and as such, it has helped to curb down the stigmatization because people believe that you can live beyond the time that you could, and obviously it has also helped to deal with the myths that surrounded HIV/AIDS. In commemorating this year,
we at the Uganda National Cultural Center are glad to showcase a production by the Bakaimbira Drum Actors entitled, it is a Luganda play entitled Ndiulira, loosely translated as I Will Hear. And I think this is interesting. We're going to ask you to be able to listen in and enjoy. This particular production exposes the rampant cross-generational sex network in our society and revenge sex, thereby suggesting to us means in which each one of us can curb down the further spread of HIV/AIDS in this country and the stigmatization of those infected. Ndiulira was written by Charles Senkubuge, directed by Andrew Benon Chibuka, and the music was composed and directed by Aloysius Matovu Joy, and it is a piece you do not want to miss. It's a very, very powerful piece. In as much as the stage play was filmed in the 90s with the then available rudimentary filming equipment, it's still very, very powerful. Enjoy this production, even as you learn and later on act and teach others. As I close, I wish to inform the general public too that we have lots in stock for you this December 2020. Look out for the 3rd edition of the UNCC Annual Art and Culture Festival, the virtual edition, come Sunday, 20th December 2020. We'd like to thank you so much for listening and for our viewers, and we want to wish you a Merry Christmas and a happy, prosperous year 2021. Remember to participate in the elections which comes in January, but please ensure that you are peaceful. Thank you very much, and thank you for listening.
ko nammwe wano olwaleero era okusooka okubetondera nti munaasimanyi okutandikira mu budde olw'okubeera nti omugenyi waffe gwe tulinda tannaba kutuuka taata ne maama bagenza okumunonako naye tetumanyi kikibatuuseeko ate tetunamanya bikibifaayo naye nga bwe tukyalinda mugire nga munywa nga mulya nga mufuna namu Solomoni. Right. Sema ndeku tangu. Tulinde angatandikako nje kuteko munawana watoko okuba kati olumuberiyo nenena tetufunye twalikunyolera nafi abagenyi mubongere ebyokunywa nze kuno twali abagenyi mubongere ebyokunywa. You must be the one. Hussein! I was about to shoot him. Who? Look at! Kilometers nya on the runway. Tukaje kutamira ngana bakasomuzi bagenze. Olwali abakiriya yize. Twetwekiriya. Ladies and gentlemen, I am the master of ceremony and I need some order in here, please. Oyo ye mugenyi waffe obwedde bwe kinda atandika obudde buyise. Omugenyi waffe ye yakatuuka ye Taata Saulo Mutiini muva Bulaaya. Taata Saulo Mutiini ero bwe mulaba muva Bulaaya ye muto wa Taata Daudi Muzeeyi. Nga Taata Daudi Muzeeyi oyo yazaala nze Solomoni Nkeretanyi omusikaawe. Niye bikugamba gwe Solomoni? Tubimanyi mami. Onaagala ne Lameka omwana omuganzi awaka. Nze bannange. Kakati ate Taata Saulo Mutiini yazaala Sara Luwedde Yunusu omwana omutenya asingadde otamugisi ne Central. Basabo ne banyabo Taata Daudi Muzeeyi ne Taata Saulo Mutiini bava mu jjajjaffe Yobu. Jjajjaffe Yobu ye musawo eyawummula emirimu gye egy'obusawo era ng'atambulira mu kagaali kyokka nga sanyera ebiseera ebimu tumuyita yifa. Jjajjaffe oyo Yobu kagaali ava mu jjajjaffe Yona. Jjajjaffe Yona ava mu jjajja Yeremiya gwe tutaalaba. Basabo ne banyabo kakati Taata Daudi Muzeeyi yabadde ansabye nti mweyakaganya mu budde bwange abeereko obugambo bw'agamba mmwe abazze wano nga tannabeerako kunziriza mukolo. Taata Daudi Muzeeyi nkuweereza obudde. Sagambye tinabye ngeno gamba abantu wabula nayagadde okumpamu akadakiika kamu kugamba nga nina message eva ewa taata eri Saulo. Teyasobodde kubaawo emirimu egiteebereka bwe nagenza ey'okumukima nampa bwibaluwa n'aŋŋamba nti ngisomere mutabani we nga yakatuuka nga tinaba kunywa ddolondo lw'amazzi nange ndi first okugisoma kubanga kalivaawa mwana wange Saulo kulikayo wabula nga tunaba kunywa ddolondo lw'amazzi njagala okukulabula nti ensi mwozze yaggwayo dda nkusaba ekintu kimu
buli mwana muwala gw'otunula mu maaso kitwale nti nno mulwadde kyokka bannange omusajja oyo muzibu akoze eki mwana wange yensonga lwaki nagamba ojja nga weetegese okusinkana omuwala gwenkulondedde gwe mmaze okukakasibwa ntaliko kamogo kyokka yadde bankakasiza bwe batyo nga n'abakiŋambye embesiga we don't take chances Daudi will elaborate. Please do. I will. All right. Mwana wange nkwegayiridde topapa tokola ensobi tonswaza taata wakwagaliza okuwangala emyaka egisinga obukulu bw'eggongolo Jobu muzeeyi omusawo eyawummula kyagenda mu maaso mutegeregane kakati Sawulo njagala osisinkana Matete bwe yakulondedde kubanga naye waali wano mami muganda omugamba asituke Sawulo omunoone Sawulo Ndabuuza ku bantu oli amwozo oliye bantu alina amaaso kale nno basaba ne banyabo mu kaseera kano tate Sawulo Mutiini amaze no kyagenda mu maaso kakati empeta wajja nazo kati ekigenda okuddako basaba ne banyabo the official engagement era nga olumala okumuteekako empeta ajja kubeera nga basala keeke eno kwegamba emikolo gigende mu maaso kale nno basaba ne banyabo mu kaseera kano taata Sawulo Mutiini agenda omuteekako empeta nze nga nze mbatuusaako omukolo guno nze ng'omusika wa taata wange njagala mwenna mugulabe bulungi nnyo sisobodde kulabayo bulungi empeta It's okay. No problem. Ne Margaret agenda okwambaza Sawulo empeta basibu ne banyabo mu kaseera kano ekigenda okuddako kwe kusala keeke basooke Wonderful, wonderful. Kino Solomon bye wategese kumpi mbaga yennyini ate kumpi mbaga yennyini ate All right, ladies and gentlemen, basaba ne banyabo yonna gye muli ogwo omukolo tumaze okugulaba era gubadde mukolo mulungi nnyo kakati ekigenda okuddako nga bwe tulya nga bwe tunywa kwe kunyinya kugali bejjole jjate mwongere okukimanya munneetegereza abakyala mwenna abali wano nti nze Solomon Nkeretanyi omusika wa taata wange ndowooza mulaba byonna byenyenda okusikira n'olwekyo oluyimba oluddako lujja kubeera ladies choice lwaki kubanga they are more women than men daddy awo nawo kampambewo amazina agaddako buli muntu azenda gwe yazze naye alina gwe yazze naye atuule straight ate olwokuva abawaka muzina abawaka Daddy alikadde Lameka, some music please. Some music.
naddamu okuba amazina agafaanana ngaago akabaka kalonda kaggalawo abantu bazze kuzina nga ogalawaata akabaka abaana bange abasebo ne banyabo mbasiibula bweti omugenyi waffe akooye nnyo twekenyini oŋambye nti okoye kyakoyekmukati wali n'abaddeko nawe mukati obadde nani mbadde nawe Ladies and gentlemen, peacefully, walk slowly, outside and you go back home. Get down to bed. We are very sorry. Hey, the body Sorry for the unceremonial end of the party. Yengezo kwabanga bana bononeka. Yes. Okay. All right. Great. Yeah. And this is our house, as you can see. And Welcome, please. Thank you. Abantu we waffe n'ennyumba yange mwenda okutegera kubeera ddala ng'eno. Just upstairs here. sorry, Yeah. wrong direction. Wrong direction, what do you mean? Ono agenda kusula. But you didn't tell us in time. Yes. Sorry. No, ate gwe osula eno. Nze sikyabitegeera bino. Mami, jangola mmesa eri mu confusion yenu. What's happening? No. Muganda otwamugambye wajja nasula. Isagenda kusula eri. Not at all, it can't be. But I said we were Us going to listening end and together. No, not now. Why Not not? yet. Is it That in would be, order? this is ridiculous, they cantankerous. No problem about that. I'm so sure it's in order. Not at all, it can't be. Ono asula eno. Dawudi, mbalinga nti nyo muwala, gwe mwangambye gwe ngenda okuwasa. Ate wamuwasiza. Kati kyogamba nti nze ngenda kusula Eno. eno, ate yasula eno, Eri. kanambule ku Tolina gy'olaga. Laba eno. Okuggyako nga tufunye omusawo gwe twesiga n'amukebera n'atwagasa nti she's HIV negative. Twenda kumala gazanyazanya naye. kyotegeeza ne we don't take chances. I have elaborated. Thank you. Mulova n'ennyumba gy'ogamba okulambula ogimanyi bulungi. Ndifuna ennyumba gimanyi kaliko abadde kakodyo. Oh, kakodyo. Okujja mu waliwo ekintu ekiri unique kyoyagala okundaga n'ennyumba. Tewali nnyo Zino plan ze naweereza. Tewali nnyo kyatuuka. Zi plans oweereza. Mpozi. Yes. Kanokoka. Eno safe. Nze ku nnyumba yange sikyagala. Right. Oyinza okuddira ekifo yegeege nga kino n'otufuula safe. It's unbelievable. Omubbi bw'agenda anoonya ssente. Anoonya ekifo eky'amaanyi. Aziyitako wano. Wonderful idea. Naye okutali wadde akasiba. Awo ntendeka baana. Otya. Bwe nteeka ssente sisibaawo. Ndaba zikwatamu. Beautiful. Ekiraba. Wonderful idea. Yes. Good night. Good night. Yeah. Naye tulina okukeera ennyo okusobola okugenda okubuuza ku taata. Omanyi akola nnyo. Okay. Yatandikawo ekibiina ekirwanyisa AIDS. Akiyita Artists Fighting AIDS. AFA. Afa. Wonderful. Kale, before ssaawa 12 kitundu tulina okuba nga tumutuuseeko. Before 12 n'ekitundu. Yes. Nja kugolokosa. Gwogolokosazi? Gonsinga okukeera. Kale tunaalaba. All right, good night. Sweet dreams. Yeah, sure. Aha, Daudi. Sasa mtawanani. Okola kyeno gundi. Anti nkulinze. Ngoninda gwoki. Kali fuluma. Tongoba gwe naawe nkulinze wano. Wabula kyenzegere. Eyengeri gyewatuuseemu eno. Watuuse okyereko. Anti munabe batandise okugoba bantu. Nze nenziruka nga nkulindirako eno. Ngoninde eno okimanyi oti. Genda ewammwe gwe, genda ewammwe. Kyokka bannaye. Naye kambuze wali ondabyeko baleero osoose okundabako. Iye. Wandabako. Anti leero katuwa. Obudde gunkenga okuva walimu kati. Munnange ye. Obudde bwosimbyeeko amaaso. Ye. Ngotunulira. Kale genda ewammwe. Kyokka bannaye. Kiki? Leka naawe. Katonda ebirala bampadde mu mwana mulala leka tungamba birala. Gwe naawe ebyotebikola. Tebikutiisiza? Ogamba tubifuddeyo? Nze bye sibitya. Tobitya? Sipiidi yaki bannange? Sipiidi yeeki? Teyitiridde sipiidi? Ogamba tofuddeyo? Sifuddeyo n'akamu.
ndamuzigerulire omanyi oseka mungi kyo kandi mukoobu nnyo toyinza kikkiriza nekibugumu nkugiriddeko obungi mwana muwala mwana muwala olwatuusa ati eno okooba munanta Uncle Saul. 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 Sisi. Uncle Saulo. Uncle Saul. Saulo. Where's Saul? Uncle Saulo. Uncle Saul. Saulo. Uncle Saul. Saulo. Uncle Saul. Uncle Saul. Ono ne yangambye okuntuukusa takyebasi. Margaret, wake up. In 2 minutes we are leaving. Mark. Abange. Mugamba onteyavuddeyo naddemu. Ha! Nandisuze mu ddiiro. Saulo! Saulo! We Saulo! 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 We Saulo! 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 Nzija olugi nzija olugi lwaki okera banno bwenkanyijaawo kale genda olaba kyekyo nategedde nandisuze mu ddiiro onkeranga bwotyo naawe nategedde kale wandabye nabadde nkooyi you can't believe nga bwe navudde erandani bwe nasize n'engatto nazisuzeemu musuuka ate suuka nazingite nasuze ku buliri kungulu kanzigeneerakinaaweekyo newakoze bubi ate nategedde nze nasuba ku buliri nange saakitegedde kati kakole bwenti zinengo ze naviiriddemu erandani ziteeka okuba kati ziwunya n'olutuliro kanzijjemu nyambale engoye zengenda mu kyalo zino zikatite kuba nga ziwunya n'olutuliro must be you can't believe from London up to too much. Kangendere mu zino. Margaret obaddeyo. Badde nziridde bwereere. Tweta wano obuzungu tebannabagatta. We are engaged. Not yet married. You must be apart. Manna. Oli mukalu londo naawe. Muwala. Girotewa muno omusajja agenda alambula ebisinga ate wa lugambo. Lameka. Zuguka. Tugambe nti wasuze wano. Bannange Saulo. Saulo? Kale mwana mwalo yangu yokwata amanya. Bannange Solomoni onsonyiwa nkalo nkanze. Wekangamu ki? Kwegamba nnyabo gwe wagenza okulaba nga toyinza kusubwa muvubuka muto ajidde mu suuti ya jjiini kuva London. Kankubulire maama wange oyo taata wange omuto era akuzira. Bannange Solomoni bw'oba nkyaye gamba nti nno Samantha. Gamba nti nno anko w'obulwadde bwa Bayandibadde nsasiro ngambe byeyikala mwana gwe. Samantha.
Mwabakanyeko dda ku makya kuno. Kyekyo. Kyokka mwana muwala ozina amazina. Singa waliwo omujenkaga wandibadde wa kabi. Bawe. Sukuma. Gonda. Solomon. Kyekyo. Danger. Police. Solomon ate kiki? Olaba bannaye bwombowa. Mama mbadde njagala kuluwedde. Omukalu. Solomon gyali eno? Nze sikumanyi. Nsiza otya nno maama? Gwe Solomon. Wangi maama. Ddamu ngambe omuwala we tomwagala. Ani nze oyo omuwala sirina kye mwagalako. Olowooza mbadde n'akajja. Obadde wazze dda? Nabinabirabye bino. Osaakaanya ki? Nakulabye dde obwedda ng'osaakaanya. Saakiriza biki by'omanyi? Era okusakiriza naawe. Kiiso kya mbuzi. Baana bange kyo kibapapya. Temukimanyi nti muli baana bato nnyo mukyasoma. Mami ekyo katukyongereko leka kukeera kutujereka bwotyo naawe. Ffe ssebo abasajja abeesasulira ne mu bbaasi. Otuyita obwana obuto. Baana bange kambabuulire. Buno obwana tebulina gye bugenda kubalaza. Kati ako kakacupya kakulazawa. Tewali mami. Baana bange mujja otuleetera emitawaana wano. Mugende mutusombera obulwadde obubi. Simanyi muwulire. Mami bannange bwasaakira mu bintu by'obulwadde. Omuntu eyandivuddeyo wali mu bukambwe n'obusungu obuyitirivu ennyo nti muwulire baana bange okuva n'olwaleero njagala mukitegeere nti abawala oba abakazi bantu bakyamu nnyo balimu obulwadde balimu emitawaana n'olwekyo mbaggalidde mu kkomera maximum prison saagala kuddamu kubalaba nga mweyisaayisa n'ebiwala n'ebyana n'emikwano gyaluwedde gyonna gigenderewo. Kyekyo era mami bwandivuddeawo ng'okkirira n'eri mu batakisi nabo ng'obagamba nti okuva n'olunaku lwaleero sikyayagala kuddayo kulaba nga mutuuzizza omwana wange omulenzi n'omuwala njagala boy mwanaume nga tubeera mu kkomera lyo na bisiru byawo. Ogwo gwe mutawaana gwe tulina mu nsi yaffe. Buli omu mugezi teri ayagala kuwabula. Mutufudde bakomi b'amakomera mu abaana baffe. Naye baana bange bwe ndaba nga mulina ekintu ekikyamu kye mukola ne sibawabula ate oluvannyuma ne mugwa mu nsobi awo nze mba omukyamu. Ate mujjukire baana bange nti eriiso ly'omukulu awaddugala we walaba. Tumanyi ffe abazadde tutya nnyo okutunula mu ntanda z'abaana be tuzaala. Naye mwana wange Solomon n'osonyiwa kyokka omuwala oyo mutya. musezi Si bwe ŋŋambye. Kabibi nkalaba kemakula Sinakyoge. Naye buli lwe mulaba omutima gwange gwekanga. Enviiri ne zinva ku mutwe. Simanyidde ddala lwaki naye munnoono mutya. mulwadde Samantha mulwadde eyo omuwala mulamu ekiwala ekinyirira kityo. otandise okusaakaanya wamma mami nze wamma kankubuulire oba Samantha mulwadde muleke n'obulwadde bwe naye nze mami ndi muntu mwegendereza nnyo ate mami ne bajjajja baagera olugero wano ne bagamba nti nno akali amaggwa ke kamanyi bwe kagakyusa ekyo era mami bulamu bwaffe tubwagala. toyinza kuva eri n'owayinza bulamu bwotyo wenawena n'omukwata n'obuwayo bwoti ekisoboka wangi mami Akali amaggwa. ke kamanyi bwe kagawuutanya nze nja kuwuutanya Lammeka. Wange mami. Obulamu bwammwe mubwagala. Ye mami. Kale oba mubwagala. emani Kirungi. Sibye. olabye bwakolima Akolimye. Abakukolimira mungi. Abazadde abwe bakusoberera. Abazadde bakusoberera. kati olwo naffe bwe tumukolimirira Sebo n'omuwulidde byabadde. Baana bange mukimanyi eriiso ly'omukulu abaddugala we walaba. Nze awange wayero. mbu Naavaawo nno. baana bange omanyi ffe abazadde tutya nnyo okutula mu ntana z'abaana be tuzaala. ffe abaana tetutya kutunula mu ntana z'abakadde baffe batuzaala tenyumirwa Atuganye nno ba girlfriend era toddayo okukwana wano. nawe Lammeka bino ebintu njagala obiyige wabeerawo ekiseera bwe kibeera nga kyakusaaga mu busaazi omuzadde bw'aba abuulirira abaana be abateeramu naye ku nsonga ez'okusaaga kati gwe osobola otya gwe nga Lammeka ne tumala okusaaga ne tubyogerako nga bikulu nnyo ekikulu kiri nti obulwadde buno gye buli ate obulwadde buno bukwata bantu ate abantu babujja mu bantu bannaabwe ate obulwadde buno kasita bukukwata ng'owedde
no compromise oba olina okufa ate kasitaka kutanda n'ofa obulwadde buno tebakukumira lumbe tosula olufa nga bakuziikirawo kubanga balina okugenda nga baziika abalala n'abalala n'abalala olumbe luno bwe lujja awantu terujjawo muntu omu naye ku kyalo teruddako omu kitalo naye oba oyagala okuwangaala mu nsi muno n'okuwona obulwadde buno nze njagala nkuwa eddagala erisingira ddala obukulu kugenda mu nkuŋŋaana zikwata ku siriimu oba owulira olukuŋŋaana olukwata ku aids ng'obeere ng'oli kapicula ng'olukuŋŋaana luli Rakai wakiri pandisa ennyonyi ogende e Rakai transport obeere mu lukuŋŋaana osobole okuwonya obulamu bwo kati nga bwowulira bino bamuzeire boogera omanyi nabyo era babijja mu nkuŋŋaana nze ngenda mu nkuŋŋaana wano gwe nze nja kuwonerako wano gwe olumu mpakubyojjayo twalimu era mu nkuŋŋaana ezo musajja omukulu n'atandika ayogera ku bintu bino now you look here you boys and girls you school girls I don't know where you got this idea of boyfriend girlfriend you see now I want to tell you you should stop this habit of befriending others you should concentrate on your books even in my government you don't just not even ministers can come and tell me got a boyfriend girlfriend no not in my government oyo musajja w'amaanyi kati eddagala olifuna eddagala wowalijja ngenda kukuleetera eddala olumu tuba tuli mu lukuŋŋaana luno terwali lukuŋŋaana lwali lumbe twabya lumbe lwa munnaffe ate bwotudde tunywererawo ddala tuvaawo kubanga bwotudde bwotyo n'omusika bwe yatuwulira ddala kati omukulu ng'asituka atandika kwogera ng'atunula kale babuwesa empala bw'okkiriza okusikira mukulu bo naye oyagala otwaliremu ne mukazi we tolowoozezza ku kiki kyatta mwami wa ono mulamu wo kyenva nkugamba nti nno mwe abavubuka mulemeddwa okukimanya nti obwongo ye kapita omuntu gy'akozesa okuyita ku bizibu byonna biba bizzeewo kale nno njagadde mutegeere nti ffe abantu abakulu tujja kukatiwa tutuukayo mu myaka 9 nga mwe abato mufiira ku myaka 18 mbasekeredde n'abasekerera owulira eddagala ndiwulira kale nno munnange lwotolaba nti nno kubanga nze nfudde noyagala okusitukira mu mukazi gwendese kano kasikira kano kakati nno nankuweeyo ekirala olulala nga tugenda mu semina era mu semina ng'omukulu avaayo atandika okutubuulirira ku nsonga zino bintu byonna bya siriimu you must not do it but as for you the indisciplined okulaba ng'alinga asonga munsi yakumanyanga abantu bamanyi batya ndi ndi mugwenyifu kyabika ensi yonna emanyi ndi ndi mugwenyifu ku kyalo if you must do it use a condom omusajja nze condom simanyi gikozesa alyoka ayongerako you must learn how to use a condom you must know how to use a condom you must be educated on how to use a condom. If you are not ready to learn and to be educated on how to use a condom properly, forget, abstain. Nengamba muganda wange nzinze Solomon bwe bituukawo wakiri okufiirawo nina okuyiga okukozesa condom kubanga ndyetaaga nga ngenda munnange nga njiga kukozesa kondomu baba batuyigiriza okukozesa kondomu zino omanyi nze kakati kondomu naziyiga bulungi nnyo n'abantu mbayigiriza ozikozesa ate bwe mba mbayigiriza sibasaba sente tobajjako school fees no school fees I am saving life munnange era nga tuli mu musomo ogwo ng'omusajja atugamba one of the major facts about condoms is that a condom may not be 100% safe, it is 90% safe. So, in my contention, I think that it is better to be 90% safe with a condom than being 100% unsafe without a condom. Nengamba nti awo sebo nze ngenda naawe awo sebo kankubuulire okuva ku semina eyo nendayira nensalawo kakibe ki no condom, no work. No condom, no job. No condom, no nothing. If you don't want a condom, just move out. Go. I'm saving my life. It's a matter of life and death. You don't want a condom to be the case. There I abstain. Olulala neera munnange nga tugenda kusabako tugenda kusabira munnaffe era afudde bulwadde buno owa AIDS
nga tutuuka mu kusaba ng'omubuulizi atandika bulungi. Kale nno abooluganda mu Yesu, baba obulwadde buno bukutte wansi naye waggulu. Nange ngezezaako nnyo nga bwe nsobola ne ndaba abalwadde ne mbasabira ne mbasaasira, naye ne nkizuula nti obulwadde buno tetulina gwe tubunyenyeza. N'olwekyo ne ngamba nti nze naasobola ntya okuwonya abantu abalwadde obulwadde buno ng'endiga Mukama ze yankwasa. Kale no kyenvudde nsalawo mu mutima omulungi bannange temunnenye nti okuva ne ku mulundi guno sijja kuddamu kugatta bafumba mu bulabirizi bwange nga tebamaze keberebwa bulwadde bwa siriimu. Oyo Kawuma, oyo Bishop Kawuma. Wamutegeera otya? Walemerawo ssebo. Kirabeka. Kiku. Gende. Gyebali. Kale bambi. Nawe gyebali. Kale. Ekiro kyabadde kiti. Ekiro kyabadde kirungi. Maama. Twagize, twasanyuse kyokka ekiro kyabadde kirungi. Nga mwesiimye. Twesiimye ffe tumanyi okunyumirwa abantu. Kale nze saanyumiddwa. Ate lwaki? Anti munnaabe wali amazima golabika tobowa. Solomoni abowa. Ye. Ate nze sibowa. Ye. Bannange. Naye nonze zinga mbowa fuba mpita na mbowa lwakubowa gumira kuona nze ndeka bulesi Yalazeewo. agenze kutegekera Bambi. agenze kuterayo kacaayi. Kacaayi? Gutaba nti oyabowa. Ate Abantu abasuze nga banywa ayinza atya okutegeka caayi. Munanga akuyiyiza yagala kusanyusa. Kya pulaani nze obadde yagala kuteereyo ki? Olameka. Kiki? Obadde kibambi? Masopulu ambyulensi. Nze kennyini otegedde otya nti nagisobola? Bannange omwana w'abendi oba masopulu ekulanze eki? Ekulanze eki omwana w'abendi? Ayayayayaya. Kale ng'ofiirawo nga bagamba omwana yafudde masopulu. Wano? Wano. Bannange danger zone. Bannange ayayayayaya masopulu zetuminkiriza bannange. Ewanye yandigisobodde mulaba. Ayayayayaya bannange masopulu bannange masopulu nekwatira wano omuntu. Ekiwala kyo kyenyiririra kiriko akabina kirina olususu lwakyo. Naye masopulu teyinza kukwatira wano. Eno tebe masopulu eno yandibalafu pulu nze njirabye. Mugenze mu bimbo mweraba. Weerabidde sente. Tayinza kgenda mu bimbo nga tolina sente. Kamala okutesitinga ndabe mugamba kyeyo. Tolaba genda eri weyongeri eri naawe. Kuba ensi ebadde ki bannange? Ensi eyonoonese. Ensi egudde eddalu. Kale nno muganda wange esewo njagala nkubuulira ebigambo eby'ensonga. Bw'oba oyagala okwatemu, bw'oba toyagala olekeyo. Olimanya omanyi ebiro bino enkuba emanyi okutonnya nga teraze. Kale enkuba bw'etonnya nga teraze ekuba abantu abatagyetegekedde n'ebalwaza omusujja ogw'olutentezi oluusi ne gubaviiramu n'okufa. Ate n'ebinyumu bya biro bino nga bwe babyogerako edda bireka emmese obuwulu ate byerabiza okukamala. Munnange gwe wagenderedde kunywa mwenge olutuuka eri atodda mu mazina. Oliraawo wagenze mu mazina ate amazina ogalese ozze mu nnyama. Kwegamba n'olabira ddala ddala nti omuntu ateekwa okuba nga yeetegekedde ebintu bino ebigwawo nga tebiraze. Kati nze kyenva nkulabula mu mutwe wange nti gwe bw'obanga olinako gy'olaga okwetegekera ebintu bino ebigwawo nga tebiraze, kirungi n'oteekako ekkooti yo ng'esiba bulungi enywereza ddala bulungi n'olyoka ogenda gy'oba olaze. Kati enkuba bw'ebanga etonnye ekuba kuli ku kkooti tetuuka ku nnyama oli mutuufu. Kati nno nange bwe mba ngenda okupepeya ndira n'obuntu bwange buno si ku lwange enkuba etonyera. Solomoni ekiki ezemu bambi obadde ogaleddemu? Mbadde saagaleddemu kyokka nerabidde ensawo yange. erabidde ensawo yo etwale
kale mwana gwo olina ettima ate enkoze notansiibula nako bayi bwotyo iyo oyagadde enkusiibule gwenze gyendyeka ani agenti toliyo gyoli kati nkole ntya ngubanziriza gwerammeka ojja kulwala enjoka enjoka kazinzite gwerammeka ojja kulwala enjoka bayi munaye ogenda ngenze mufeti gwosigala wamma genda gwe muleko yenze bayi ogenda wamma mukwateko genda kuba kifalu nawe gwewunyi olaga wange oyambadde nga ninja omuwala ngenda mu fete fete bye biki biri mu tawuni eyo binyuma ddala uganda kwegayiridde munange toŋŋaana olina gyolaga nakagenda yeena mirundi enangoda mu kintu kyekimu ekyo birabika binyuma ng'ofuna obutuddayo n'ogwomukaaga webale nnyo gwazikiriza tategende fete oba bye biki anko bayi naawe ogenda mu fete ngenda mu fete bye biki fete ye fete genda mu fete bwo fete bagenzi mu fete guli bonobamu oluzimuzimu lutya ate osigadde otya wano anti munaye batandise okugamba nti nogenda kusigala nendowooza nti ojja kutyawo nga ntyawo ki njagala okutegeeza era nani gyembadde nsula mu nyumba ya bisenge 14 nga nsula mu bwogu mpozi n'abapakisi bange aba bana abadde basula ku boys quarters bana nga bonna bazungu musajja wa mutawaana kati andigende ewamu gwe tokifaako tunyumye bunyumye tekina mutawaana sizira nokuba na by the way nteeka okuba nakugwalinze nnyo yesenayi simanyi mukama katonda gye yajje kumpata otungi bwe tutyo olwagudde ku buli neebasibwe basi nagenze ogolokango n'omukulu wange ajja mpita ng'ali kulujjako nkona sawulo ate omanyi bwa lugambo nnyo kati olwokulabakaawo olwandigenze ng'abigamba muzeeyi mu kyalo ndi ate ono gwe twafunidde omukyala w'okuwasa gwe twabanga eginze naye ate yasize namuwala mulala tabwe yandibadde aba yandibadde mpitirivu naye amusole tugamba tunedda bambi teweetondanye nange nabadde enkola ate munaye n'ekyalanze ebyo sibigenderako kale genda ewammwenna niyinza okutunulira amaaso g'omuntu netegeera kyaliko bwe nabaliyo olunaku lweggulo nenteeberezaamu gye tujja mu maaso eyo nyinza okwesanga kwegamba nga nkontanye ne batabani bange ogamba kino kirameka nze tekyana sitagaliyadde nasigala solomoni gundi gwe tuli mukazi wa solomoni nze watoba oyo mwana taŋŋambanga nako nze sinza namwagala ekikulu abo abaana bato nnyo kwegamba oyagala musajja mukulu wakukubambaga ye munaye nze njagala musajja mukulu wakunkubamba genda ewammwe mpozi ogambye nti ebyabasajja tobigenderako munaye nze ebyo mbitiira ddala nnyo kyolegeeza myaka egyo gyonna gwe kyogamba nti no tekisoboka aleka kulimba ate ba muganda wange yafumbirwa alina 29 naye ate nze myaka 29 nga yeekuumye nga kijja kitya anti ewaffe batukuuma nnyo munaye tebatukkiriza kutambula genda enniiwe mmwe tebakkiriza kuvaawo tebatukkiriza n'otambula kyogamba naawe kyekuumye nkyekuumye olina emeka nina 19 kama mbaya akaba nange mwana gwe era tumuwulidde okolakola kino nze sikirabanga nabonga najjuko mugende second on your left in the bathroom zamkame Where have you been? Shakas, just wrong. I was there yesterday. I was there yesterday. inyuma ebyakabi inyuma n'ebirimu Shakas. wetiye kyogamba ndi abasajja bakulu mmwe muva mu sakasi
sakasi y'abaana bato nze sakasi bwegende nze bannange kamala ogenda okunaza ebyana by'abandi muze n'ebyana sakasi enyuma naye yakabi nze neyetolola sakasi negenda egwa netta abantu 10 netuwonawo bana baba yangu bantu 10 bafudde nze maze kuwona naawe gyobadde obadde musakasi naawe tuleme okusaasira waleero mbu tusaasire wa yesterday mugulikeyo musakasi avudde musakasi naye sakasi yakabi esumboola abantu okuva ku mwana omuto okutuuka ku bakazi bakulu bano bali mu botingi bano bali mu buyibuyi bano bali mu makanzu teri ayinza twala boarding mu sakasi owakanaki boarding nga teyagala mpewo alabona kunyanya nebagikiriza boarding naye waliwo abaliiko tumanyi abantu abamanyiddwa ani abaddeyo hajati ono ne mudigo ono womukiku tolimba nawe towayirizanga nga teri ayinza mugambako mukifananyi bamulabula hajati kwegayirideva ku kyesuubo nga yagamaze mundeke walayi haji yanamanya olwo hajati oyo ng'ali ku kino nti nakirengedde nga mpitawo ufe tuli ku kino ngoba nkugobe kino kigwa kiyise kikuba genereta genereta yebadde gaba amasanyalaze wonna gabaako hajati kimusibira waggulu hajati akoze eki hajati ku kigudde kuliko abantu be atandise okuyita tawulirayo kanyego abuuse ajja ataase bano awonye wafiiri ne bwembanze nga nze katonda nkuttirawo ne bwembanga nze katonda nkuttirawo nti ye ekyesuuba ntebudde abantu 10 gwe nkonyeza oli waggulu okubabula ati atonke mambo obukonya abafu mugamba bugambye kale fango sitawaana naawe kale wandibadde katonda wa ffujjo bwatyo nno sinzeka bwatyo ne matayo ki bwe bati bweyagwa ku mutawaana katonda tasonyiwa mirundi ebiri matayo lalono waffe owomukyalo munnange matayo ng'atuuka ng'agenda ku kereziya kusaba naye erabirayo egaali ye aba aliko ek'obwekiro saawa 9 ogwekiro nga bajjukira nti egaali yagise ku kereziya ng'apapanyente enkya ku maliiri matulutulu addusa agenze ku kereziya alaba katonda yamuyamba egaali netulawo okutuukawo aga katonda ali mu ggulu egaali bweri nga weeri matayo ng'asanyuka nnyo ng'ayingira mu kereziya yebaza omutonzi amukumidde egaali ye akuba akabonero kyokka ye bwakakuba akakubisa maanyi nnyo buli bwateeka engalo aliko omusaayi gwiika nga yebaza omutonzi agenda okufuluma wabweru ajjewo egaali ye abaginyaze tasonyiwa mirundi ebiri katonda Saulo bambi etaye nemyekangireto ginsibire bane muzeyi mwali girete nidda mukiriza kase n'abawala bafulumye mwali muzeyi mwambale tebambadde bano abaana engoye tuzinyise bateke emotoka batwale mama nzigulirawo tabu etugiridde eno waggulu mutawaana eno hatari mudde wange wakinerabire nnyo ennaku zino bateke musefu ankolina amagezi ojja kujja mpolampola temweralikirira teke musefu temuba sente zaffe mmwe temutubba ayayaya kyokka ankolina amagezi tomanyiranga bantu bakulu kitaawo oli omwana amanyire kitaawo ogamba fete tegudde kubaddeko n'abantu abantu bannansi mwabaana sabawonya okufa era munange wabawonya naye ogamba badde siti
abazadde anti neza okulaba nga ndaba akavubuka saizi yono namme banaye nga kafuutuka embiri nene ngamba neddala ffe kadadi yamugaana nabawonya mu okufamu mwandifiiriddeyo ayagala tubba musanyo abakulu webali ate bombi otuyiwayo ekiziiro bakigumire abaana abo tobagoba njagala okukubulira ekintu kimu nti abaana abo bali ku buzibu tobulabanga waliwo obwedda kisinalowoozaako ekiziiro waliwo kigenderedde nti ebifo omuterekebwa ssente tekubaako wadde akatuli akayingiza empewo wadde kaseefu akali local image nga kali tekuli yadde akatuli bwe kati akayingiza empewo bannaye mwe mulina baaki akati akatuli kaaki bannaye mwe ssente muziise mutyo tuzisa niwe omanyi mulamu lwaki bakikola we bati ate nga nkimanyiraki nti singa seefu yonna eyingiramu omuntu mazima ga katonda afiirewo sitaakiseera kirongo gwokitereeza nina pulesa gwe ate ng'ofaoli sente kwegamba seefu ye nagiraba nnene oyinza okusibiramu ekintu ekiramu amazima genyini nekifa mwayingiramu kapa accidentale mu dakiika 10 yali nfu nyuma dakiika 10 neredda gamba kapa oyimaliramu dakiika 10 ndowooza omuntu asiibamu gwate akalamu kakapa ewangala okusinga omuntu kapa esinga n'enjovu esinga n'eggonya kapa njovu kapa tewasa njovu kapa ewangala okusinga enjovu gwe omuntu amala mukaaga kapa yawumulamu dakiika 10 ngesinga omuntu katugambe ng'abadde asibiddemu totya katuuze oli asibiddemu biwala bito 2 ate 2 14 myaka dakiika 3 yingiza empewo olyoti temubitamu waliwo akazanya kagenda mu maaso naye sijjanze kabeeramu njagala okuwulira waliwo kigenderedde eri dakiika 5 zirwawo nnyo naye 3 zanguwa nnyo akyamu bwe zibadde ziwedde tugende nga mbawerekereko babadde bali ku kikyo abaana abo wegamba tobatekitwala nnyo gamba balabika balina homework gwe bawadde ku ssomero nga homework gwe babawadde kugamba wakitontome poetry nga balina okufuna ebigambo ebyo babyarenginga in a poetic form biraiminge bulungi alterations kyemwagala mwangambye dda wasemetanga literature abaana bo bayambi kakati ekikwate ng'ekyo tandika nazo layini ezizo olyoti ako tekakola jingiza empewo musanyo muwulira mmwe yayogera yennyini bambi ekiziiro jingiza empewo olyoti bani tugenda bishop kakati bwe tunakomawo nja payigiriza engeri ekitono mu ngeri gwe musobola okifula tonayambala ne sente tulina funayo wali emitwalo ebiri mu seefu tugende nazo mu seefu muwe sente emitwalo ebiri anko mutini enkwagala nkutumye samba mapangala ayagala kumita kanda bongo mani sirina sente wamajjayo sente kikirammeka mugende muyambe ku babbi mujje tuyamba abaana ababbi babalumye muddawo kiki olobi bababi bamapapali bamapeera enakiri mingi mubi hakuna egamba musota hakuna bagamba totaja wamajjayo sente tugende
Jiba nange dadi wakuba otya. Ate kiki? Oyinza otya okukwata omubbi ate n'omuta. Omubbi mbadde munywezezza. Ne bwaba omuntu akubye engolo. Bana nguula. Pole engolo. Bakusomeseeko? Dead. Oba Dead. Wonderful. Msaidie. Wewe mlezi baba yangu jamaa. Ababbi abasi. Watama gwe. Gwe nani? Nani? What is it? Mama nchi akoze. Akuye wakazi wa fama sasi. Wait, what is Ibakazi? Mose, what is Ibakazi? This one. Bwe, olobya seeki? Bagalo waffe. Bwe nzibadde kushuti bagalo. Oseeki. Kimaze kushuti kalido. Elimbula. Mwajja okubye. Wekikubye otya? I was aiming at that tall one. Then very sorry. Kalomba na ingia huko. Abawala tobasse. Bawala have gone. Balamu. Bawala have gone. Too bad. Genda ku mirimu gye. Baba yangu. Kashaka mzee. Ate nno mmwe mwerope oba mukitegedde kati mulina okukola mukimanyi byonna muyogera omulundi gumu mwerenye lumu muziyi wammwe mugambe nti bali babadde bakazi bammwe mubadde muva nabo mu saakaasi nti era bwakutteko omu okusobola omuta mwe mumwokyezza engolo baana bakunoonya engolo ezaabula edda n'envi ne zinyooka Ne mazima dadi nze nayagala okirowooza. Ngandaba akawala katono nnyo. Mazima nga n'obugala bwako butono nnyo tebusobola kusogola ngolo nnene bwekyo. Okimanyi jangu wano. Engolo ebadde ensajja ddala. Okimanyi nti ono omwana gwe walabye mu saakaasi? Katonda wange mwana wange ddala gwe nalabye. Kale mwana wange oli kampi katono naye obuvulumu bucopa embiri. Oli muka. Nga muyingiza mutamu n'abawala mikwano gyammwe mu seefu yange. Sorry daddy, naye bali babadde mikwano gya Luwedde. Luwedde. Ne bwe tumuyita daddy kikyetaagisa. Tekisiriri bumu ndi muleke. Wanjide. Wakakyaza abawala mikwano gy'oluwali. Mulundi gumu. Naawe bamufete. Ate nabyo mubyogedde. Nga mugenda mutya mufete. Naye dadi Uncle Mutini yatukkiriza. Yatukkiriza. kanzi gyonnumirize nga wendi Jangu. Yatukkiriza. mmwe mwasabyeko nga mugenda gye mulaga Twakusabye. Luwedde wasabye mwakinyonyote n'ekitu kye mugendako kyamutana bwekityo Dawudi bano abaana balunyo baleke bansabye naye nga mugenda mutya musamu ki ekimu kye nnabagaana. Dadi tubadde tugenze kunoona ku bulamu. Lwaki mumulimba nti mumwagala nnyo? Mirundi emeka ng'omukulembeze w'eggwanga bakunite basaba nga mu abaana abato abakyasoma n'abeegayirira nti ekintu kya boyfriend and girlfriend mukiveeko nammwe ne mukigaanirako. Mulabe oba mwagala nnyo abakazi nja bapangisiza amayumba mbajje masomero mbawasiza abakazi mubeerere ne bakazi bammwe bwe mulituuka okulwala mulalire bakazi bammwe so si kulwalira wano mulalire mukazi wange. One, mikwano gyo ngiweze wano no more of them. Two, saawa 12 muteeka okuba nga muli mu nnyumba mukomyewo Naffe. nammwe Oyo kafyu muzeeyi. kafyu bwomumenya bakusiba obadde ebukukwata tukuziika. Number 3, temudde mukola ku mulo zange driving permit zammwe zeetaaga Poliisi yazitutte. temuzijjaayo. Mzee, let me explain to you. weetondeka mundu bwoti Very sure. Mzee, daba. Eno, Lieutenant General, maze explaining ku bantu, professors explaining ku bantu, doctors, stop it, bantu bana kusonga. Rashid, my parents, maze kubula bantu, you fail. Kati bagwe maze kufailing, what of the story ko? Kyekugamba nti abaana bakuume. Baana kyakukuuma. Ng'osula AIDS okujja nga tamulegere nti AIDS omugaane. Ebadde looza. Ekigambo ddensi okimanyi? Kabisa. Bakitondera ggwe. Baba yangu, mama yo. Mami, jangu tugende. okoze ensobi abaana tebakubanga n'olaga nti olumiddwa Ate nze ntegedde nti bwe bankubye. kati abaana obalaze nti bakusobola Nze nkitegedde kati bwe ntegedde nti baana bwe bankubye olabye enkwala njogedde. bakukubye n'engwala sajja obonyebonye ku matako Dadi. Munange kuliko engolo. Kale banange badde ensajja. Ngeriza okulaba ng'obutamira ettaka. ate badde enkolo yokka kubaddeko n'engwala Lugambo lwa taata lwakukwatira ddala. ne lusinga Kakati ono tagenda. Oli omulabeko mu ssinzizo lyonna. Ate olaba agamba ne mukumugatta ku mbaga ayituyamba buyambi.
mbu bwatalibeera mu mood tulimusanga ku reception mbundere bestman mami jangu tugende okoze ensobi abaana tebakubanga n'olaga nti olumiddwa ate nze tegedde nti bebankubye kati abaana obalaze nti bakusobola nze nkitegedde kati wentegedde nti baana bebankubye olabye engwala njogedde bakukubye n'engwala sajja obonyebonye ku matako munange kuliko engolo kale banange badde nyiriza okulaba nga obutamira ettaka ate badde engolo yekka mubaddeko n'engwala nebisinga oli omulabeko musinzo lyonna ate olaba agamba mbu nemukumugatta ku mbaga ayituyamba buyambi mbu bwatalibeera mu muntu tulimusanga ku reception mbunze ne bestman kikola kigamba gwe vayo de wamwe ate wawonyera buwonyi obusungu bwange bwandibadde bwamutawaana nnyo bwakakanye wakutuuka ku abatabani bange wano kitalo okulaba nti omwana omutunga gwe oli mulimba okutuuka ku seeri kale kitalo nnyo bani kitalo ekyo si kitalo ekitalo kiri nti oli mufu nakusiza akawuka nina aids Mukama Katonda wange lwaki nava ku bbaluwa y'okuwulirira kwa kitange wakoze kyaki kino Samantha wakoze kyaki oh no nali muto nga neekuumi omusajja nga gwe najja nankwana ne mmugaana nanneesibako ne mmugoba nannimbalimba nansuubiza okumpasa nannyanjula n'ekaadi z'embaga ne zikubwa ebyo byonna olwaggwa ngamaze okufuna kyetaaga nansekerera nantegeeza nti yali ansiiza obulwadde nti era ali mukazi bukazi ŋŋazi yabumusiiga mbwe essanyu lyafuna nga busiiza omukazi ŋŋazi nange afuna essanyu bwe musiiga omusajja nga ggwe kubanga nange yali musajja busajja nga ggwe eyabunsiiga ekitalo kiri nti oli mufu kusiiza akawuka kati gwolaba kyonkolera oba onkuba oba onzita ate nga tekiponya kyokka ggwe nze gye ndi eka bannaayo ate teriteeka ligana n'abalwadde kwagalana munnange nze nkulinze ate ajjukira nti Katonda tasonyiwa ebiri onalala nza kukyusa wetha buno kwe kunkoze obubi kano oli golokipa obutikiti obubatizo gamasaabo era biti nabulese just a flash of the mind go ahead kiki oyinza okukola singa otugera kaakati nti okay kiki okolera ebyobugagga byaffe bino ebitawanyiza ennyo bwe bityo katugambe singa nfiira mu accident olwaleero aya basi awo muganda wange abatakumanyi bakusekerera omusajja obonyebonye n'ensi onotera okukungula ebibala by'entuuyozo n'ogenda ofiiraawo awo omusera gw'obulayi guba gwakukubira bwereere si tugamba nti nno olina omwana w'obulenzi nti anasikira amaanyi go awo butereevu nkuwaala mmeka yakusikira luwedde afunako busamambiro luwedde kiki busamambiro naye anti luwedde ye mwana yekka gwe nnamulamu bwange obw'ensi eno omuwala ngodera maali yo ngoyonona ng'oyimalira ku muwala omuwala aba n'ekika byanatwalira bba era ate muganda wange ogwana weekumenye ennaku zino ofiiraawo abagole bafaafanya ebiseera by'embaga omuti wawa gutema tobeerawo guyinza okuleka bane gubba mu ggwe accident muleke tomera ggwe muganda wange era kyova olaba ntubibulira nnyo yafudde ku lwamukaaga omugole ndakonkumalira mu kereziya tewali anamugamba nti nemunno yafudde dda ate bwe batya okumubuulira n'abeeraawo muganda wange weekuuma ennyo kakati ebiseera bino ofiiraawo ssebo ofa ssebo ofa luwedde kiki busamambiro Kana akanyonyi si kana ikondo si kana akanyonyi si kana
mutabani nsanyusa kukulaba. Muzeeyi tosanyuka kwegamba nze ku bintu byambaga. Byambaga? Okay. Mbuka tulumako wabweru wali onaba nga nkwetaaga nja kuyita machantu. Yeah. Mutabani byembaga kikoze bulungi naye gye mbadde nzija. Olite. Era ebigendo bino byolaba biva wa Bishop. Bishop ankakasizza tingawe twakimusaba bakirina okubeera. Next weekend ejja babalanga mu ekereziya. I'm happy to note it. Sanyusa nnyo. Mpanze nekirala mutabani. Results ez'omuwala gwe nakulondera gwe nakutegekera zaakomyewo omuwala ng'alina ne reactive tegeeza negative newungiza nnyo. On top of that omuwala ali mbeerera talabanga ku musajja omutuufu embaga yange erina okubeerawo. Mutabani nina okubeera ku mbaga yange ndi musanyufu nnyo. Taata wangi embaga eyo yes tugisazeemu. Mwanange nsonga ki otandikirawa nsonga ki okusazamu embaga y'omutabani? Kyandibadde kirungi nnyo senga nange ndi omu ku abo abeesunga embaga yange. Yes. Kitalo kitya? Kikyali omukubo. Nga nsonga ki? Ebbaluwa gye nasemba okufuna okuva ewaffe eno. Of course. Yava eri ggwe taata. It is ngulwa titi. Ng'ongamba nti ensi gye nkomawo mu nsindwadde. Yes, I started it. Kiri engeri yokka gye nja okusobolamu okuwonamu obulwadde buno. Right. Kwe kulaba nti buli we mba ntambula mu nsi yaffe. Buli muntu gwe mba nsanga nkitwala nti ye mulwadde nze ndi mulamu. Yes, I noted it. Neŋŋamba nti sijja kudda waffe. Ntandike kutunulira buli muntu nga ndaba mulwadde nga nze simanyi oba ndi mulamu oba ndi mulwadde. I see. Bwe ntyo ne ŋŋenda mu Guy Hospital in London. Yeah, that hospital, I still remember. You know, I was once there. I consulted my consultant, Professor John Walker. And he was my best friend while there. Yeah, ensonga lwaki nange nayagala nnyo Guy Hospital. Right. Kubanga watugamba nti wamalayo master's degree in medicine mu Guy Hospital you are practicing here. Of course. And naturally, I'm happy to associate with their old friend John Walker. Very good of you. Yanzijako omusayi mulundi ogwasooka. Results nezikomawo. Yes. Nesizikiriza. Nazijako omusayi mulundi ogwokubiri. Results nezidda. Nenzikaana. Yanzijako omusayi mulundi ogwokusatu. Results nezikomawo nga zifaananye ddala n'ezo ezasooka. Nakakasa nti tewaali kubuusabuusa kwonna. Nali mulamu. Nti oli mulamu mwana wange obadde ontadde wala obadde otadde ku tension. Nenkomawo wano n'okwesunga kwonna. Right. Bwe natuuseeka wa mukulu wange Dawudi. Ku kabaga akanteekeddwako abaddeko omuwala. Eyaŋŋambye nti tamanyi basajja. Mu Kampala wano that is next to impossible. Tekisoboka. Kyokka oluvannyuma nga tumaze kutuuka wala n'omuwala oyo. Right. Nakizudde nti ey'abasajja abadde abimanyi. Tolaba yakulimbye. Bwe nambuuzizza ki yannimbye. N'aŋŋamba nti ekisi ekyabadde kisinga obukulu. What is important? Ekyabadde kisinga obukulu kyabadde nti. Mukadde. Yabadde nti yansiize AIDS. Sawulo mwana wange. Kiki Sawulo? Kiki mutabani Sawulo? Sawulo oli mulwadde. Sawulo. Sawulo. Taata. Sawulo. Taata. Nkwegayiridde nnyo. Nsonyiwa. Wabula emyaka gye nsigaza ku nsi. Sirowooza nti nkyalina bingi eby'okukusaba. Wabula nze mutabani wagenda okufa. Nkusaba ekintu kimu kyokka. Nti ekyama ekyo ky'otegedde olwaleero. Tobaako muntu n'omu gw'okibuulira taata. Kubanga nkizudde nti waliwo akalimu ke neetaaga okukola. Singa olubaku ne bw'okigamba taata, akalimu ako nja kuba nga sikyakatuukiriza. Ate ng'akalimu ako bwe sikatuukiriza kitange. Emyaka gyange gyonna 13 gye mmaze mutala w'amayanja. Kijja kubanga kagifudde bwereere. Kankome omuzeeyi.
mubadde kyebivubuka ebito muyigga kimmwe abatatya kufa mupapa kimmwe n'okupepeya saabasaba mwagitya okufa pandagaali abatintimya kijambiya mwamutya kafyu ebintu bijja mwannyukanga mwenda kafyu wa luno mumutenguye kafyu wa luno muganya okunnyuka mubadde kimmwe abaana ba kuno mupapa kimmwe abatatya kufa Yoyo muziba msiyo inonyayo mulala ye munno mumpiti muzeyi kyotegeeza obedde kijana mwala y'obusingizi mwana ayita ekyalanze kikengeka live mami nange sikyaza buno bukikere kiri ku mbaata ani abadaga nti bukyalidde solomon jangu olaba omuswaswangule gwo. If properly used, condoms can stop the transmission of sexually transmitted diseases like syphilis, gonorrhea. Werugozaaki omugenyi omuyo good precious muzeyi kino si kyekyana buno obukadde ogoli senior oyo uncle Saulo leka mukuyite you are all mistaken. He's not the one. Oli ye Daudi zemwetila David muzeyi kijana mwali ani I mean David talimu tekina mutawana omanyi twabadde tukuze naye appointment bambi nga nina kumusinkana ku office kya Kasibira mwana ze kyana sisanzeewo nsanzeewo bakijana babadi ne bampa amagezi nkokobe ngowano olwabuyiwa nawe n'okokoba mwana n'enkokoba mzee let me hope that it does not affect you mbako kanoti kona kendekere kyana abavuka mwizo kufula popular kalamu nembako message laba nagundi gwe toyigirawo nokutandika otumanyira gwe mwana kadogo temukanga kanga. I don't think that your abusers will give me a shake, neither break, because I've seen a lot. That's why I don't give a damn, alright? Mami, kana kawala nkalabye, kayaye. Kalowooza nti wano tutunda enjaga, bambi tetutunda njaga weyongere. Excuse me, I'm boy. Ani gweta young boy? You see whom I'm telling? Subila Dave Chitao. Chitao. Aumba mama. Ene wama mzee mfana nwajo mfana ndembambi. Nenda bikayonna oteekeddwa okubanga gwegwe tugabana ekyana naye amawutalanga Daudi akatuuka gezaako mu advising alekeranga akola appointments ezeri kwagala naddala n'abantu abafaananako ngaffe nebukadogo mutabani waffe mundabire naddala kakakulinanye ndaba kafrizi nze bulala mwana nange sabyagala nze nalabiraawo back this sample again let's meet when I can't avoid it. Thank you mami kana kawala tukube kakube namwe tomukuba talina musango baana bange simanyi kitammwe kikimutuuseeko simanyi ddala lwaki yekuma mu biseera eby'emirembe nasalawo kwepangulula kati mu biseera ebyakabingi mazima ngende nfa obulwadde ku myaka gino egy'obukadde obutambaala mu bulaba amabaluwa amasimu oluusimu omugakwata kati batuuse nakujja waka kyeva ŋŋamba genze tomulaba ŋŋamba dadi tukube dadi ng'akatuuka wa anti Farida abadde ki ali ku simu ayagala dadi akubye essimu ng'ayagala dadi n'omuddamu ki don't be silly bw'oba osobola just come here koma nnyoko stupid bastard mugambye ajje wano ajje tumukube anti Farida tetumumanyikitagisa kumanya okwata mukwasi n'okuba n'okasikeeri njagala okukutegeeza nti asooka okujja wano gwe tukuba oba Farida oba dadi oyagala kumanyira magulu mikono kati jjamu t-shirt osibe nze ntandika okugunda ng'oli munafu ajjamu t-shirt ye kigwe ngogeze bulala kale laba nti oddayo okusaiza ojjagejja wano omufuula ekitabo mami ono mwana kati mwe bulimu wa mutwe kyakyali ajjagejja wano ensiri omutawaana enyo oba lwaki ennaku zino ndwawo okunyiga bakuba okukalala nkoma azze bakudduseeko bagenzeewo munange dadi eki onyumye nani nga weesimbye otyo gyali
omuzungu akubye esimu dadi kale tosongasonga mu bwoti nze njikutte ng'ayogera oluzungu dadi kati onsonzaamu mutwe wangi mami genda ogolole engoye zo kale mami ate ko bannange luwedde wangi dadi jangu wano tekuli dinda tekuli toddamu kamba dadi kiki endeku zakuno zigenda zikendeera mbadde njagala kwogerako naawe tondaba ate kati okabuka ate kati nvaako ojaggwa yinza obiyita ebyokusaaga olusaazi wano mufeeyo mwe musigadde wano mwe mwagala kulwana mulowooza n'abataasange imukubagano abadduseeko nga byembigo mbadde manyi omuzungu okumukuba kutuze badde namukuba ekipiira leka kwesirwaliza wano kula wonderful bwobaosobeza bano bakulu bana okunenya naye tomugirangayo gadde ate nawe tana tumanyi kikikutuuseeko laba ggwe ebigenda mu maaso biraba bulungi enso giraba yonna bwefaafaganye abantu abalaba bwe bafa abantu abalaba bwe balwala katudde wano kwesirwaza okwefuula mwana muto nga toli mukazi mukulu ddala bwonaogenda mu maaso nga weesirwaza ng'amabaluwa ogasoma ng'amasimu ogakwata nga buli kimu okiraba nga n'abajja wano obalaba nja kukwata ba omutwe ogwo ngwabyemu nga sinakuba nagwe tigwenda kubba olwaleero gwe taata okirowoozaako nti singa mwe bakadde baffe mufiira wano fe abaana ffe muleka nga tubonaabona okirowoozaako totya bulwadde totya kufa naye singa obulwadde bunakukwata n'obusiiga mami saba nnyo katonda omusooka okufa kubanga singa mami anaafa gwe nga tonafa nga tetunnamuzika tujja kuba emiggo gwe tukutte mwagala kumanyira mwe mulabe eno temuyinza mukimanyi nti munkubye gwe odogamba nja kusambasambako nezo zibiri zikunyule mwe muyinza okunebangako muyinza okumanyira mulabe eno muli baana amazaala buzaazi kambe nga nsebeza temukiza okuntulwalirako njagala ebbaluwa 18 ezinetondera 18 apology letters mu dakiika 3 munve maaso naye taata ekotinakwagalaa kituufu nti nze mwana wo omukulu oyagala kunsikira nga sinafa singa olisiiga maama waffe omwagalwa ennyo obulwadde omukisa ne gukukwata bubi nnyo maama n'akusooka okufa tujja kukwata emiggo tukukube tukutte nga tomuziise nako laba gwe tujja kukuba gwe tujja kusambulya gwe tujja kuyuzayuza tujja kwokya omuliro gwe osaagala musaayi gwe osh kiki kawe njagala kwogerako naawe tondaba kati nno tuula wansi twogere ng'abantu abakulu abawamu wentula mpulira birala benyimirira mpulira birala naye bakundi mukimiira amaka gano kange iye kyetuva tugakulekera kale bulema kulekyalaba ekimuyamba naawe mufedaku dawudi mwami wange okirowoozaako kiki ekiyinza okutuuka ku baana baffe singa tuba tuvudde mu nsi muno oba kuba akafaananyi nga bava emagombe bava okutuziika besibye ebimimu abantu bonna bazze waabwe nga bakomawo okubeera mu nnyumba muno bokka ate nga bakyasoma tokirowoozaako kwasinga oba tokirowoozaako sinakyoyisa nga bwe weeyisa kaawa lwaki weefuula ndiwulira banna lwaki weemagaza ekyo emungamba sibitegera sibibisibifuna bannange nti mbuze mbulidde ddala kaakati kuno simanyi ogwo gwe mutawaana gwe tulina mu nsi yaffe eno kwegaana muli balungi nnyo mu kwegaana naye okwegaana okwo kuviiriddeko amaka mangi nnyo okusigala ettayo okwegaana okwo kuviiriddeko abaana bangi nnyo okusigala enfuuzi n'abalala nga bamulekwa kwegaana ogwo gwe mutawaana gwe tulina ne bakyala baffe ŋŋambo balo eyakuwasa
byagamba ne kuba kwegaana kyokka omuntu gwe wakalabira ennaku ebbiri kasimba olukono n'awanvuya ensingo n'asunguza omumwa n'akyusa amaaso byakugamba ne gaba amazima matuufu k'otambuliza obulamu bwo kyokka eŋŋamba ezo zisaanyizaawo amakankumu nnyo bo ng'abaziseetula abalina ekigenderirwa bali wali beesekera ŋŋambo singa mbadde mpulira biwulire osanga nandibusabusiza naye mbeera biddeko obutambaala amabaluwa amasimu nzabintumeka zensanga mu ngoye z'oggwe ettooke ennyama lipstick necklace obukomo kati batuuse nakujja waka ennyama ne lipusitiki nga byange kwegaana n'abajja waka bano nga banoonyanze kwegaana baasi kiki mukazi wa nemi mubadde kimanyi wuyo mukazi wa nemi kale bannange kigenda maaso kale ate oba sikitegeera kale ate oba nzooba nze ngenzi bannange sikitegeera wuyo obadde ki nze muganda wannemye era ebintu bino byolaba nze ŋŋenda waffe nga ki ekikunobya totuswaza omaze mu fumbo myaka 28 mu 7 ono bengo gwa 28 gutandika mbona gamba nti ki ekibagudde mu bannaayo myaka 27 gira mitono gwe si bitono naye okwegaana nkukooyi kale yeegaana muganda wo kale tolimba bannaayo tolimba kaawa kyogamba omaze ne dawudi myaka 27 tukimanya nti dawudi mwegaanyi dawudi nga yeegaana dawudi mwegaanyi nnyo ibanna olyoka onobodde wammwe bakubuze nti kyekikunobeza nti noyenzi bakubanga omwami yeegaana nedda walaba kikola ekyo nedda ekyokwegaana oba nandi kigumiddeko naye ate okukwana kugenze wala kale bannanga akwana tolimba abajja wano towaayiriza omaze ne dawudi myaka 27 tukimanya nti dawudi mukwanyi okukwana obukwanyi dawudi ngaakwana dawudi mukwanyi nnyo era abamumanyi ennyo bagamba nti dawudi bwe yatandika okukwana nga wa myaka 3 kale gumira bugumizi mwami wo omanye nti wafumbira omwami mukwanyi kazeeke kugamba alinako otegedde kwena embeera eriwo sisobola kuguma ate lwaki sisobola kuguma kwena embeera kwetogiraba yo embeera mbi nabadde njogera ne Dr. Namala wa AIDS Control Program naŋŋamba nti namugumu agenza okuggwako nga 25% ku bantu baffe balwadde 25% is very dangerous kiba kitegeeza nti bw'osanga abantu abali awamu ekitule oba balampola nga tebakulaba omu 2 3 owokuna mulwadde omu 2 3 owokuna mulwadde bana 3 2 asooka onfuna bulungi kale abantu balwadde ne batulwalako ebyomutawana ennyo however yeera Dr. Namala n'agamba nti nno abantu babeera nga batandise obuteesigaŋŋana omwami oba omukyala omufumbo nga batandise obuteesigaŋŋana the only solution is to abstain omwami wo n'omwerabira n'omuvaako n'omanya ni katonda yampisa byokumpa omwami afaana bw'ati n'omwesonyiwa kale gwe kiyinza okukola niwa keesi ojja kuvaayo mu kisengene gy'obadde osula okkirire amadaala gano oyambuke gali odde wange gye mbadde nsula nze nveeyo nzire ne wa mukulu wange nze bwe tutegeeragana nze mumanyi emize gye kwegamba dawudi ne bwanaakwana dawudi ne bwakola atya nja kuba nga ntegeera bulungi nnyo aweeba bambi olabika onyiize nnyo kugamba kiba tekikusanyusizza ng'olabe tosobola kubeerayo wekka waggulu eri bw'omu kyoba olina okukola you balance it up dawudi bw'akwana nga naawe okwana dawudi hehe nga naawe ontegeera bulungi nnyo nze ekyo sikisobola ate lwaki tekisobola kubanga buli muntu yena gwetunulira nze ndaba mulwadde owonye AIDS nabadde njogera ne Dr. Namala wa AIDS Control Program naŋŋamba nti lyeri eddagala lyokka lye tulinawo kaakati ery'obulwadde obwo katonda singa atuyamba abantu ne basingiza mu mitima yabwe oli n'amanya nti buli waabaayita buli gwaba asanze however smart however clean however handsome however beautiful n'okingiza mu mutima gwo nti ye mulwadde gwe wekka gwe mulamu abantu ne batandika okutyaŋŋana tujja kuba nga obulwadde tubuwangudde sikulimba tolina gyodda wabula ye omukulembeze w'eggwanga kyasimbyeko essira kyayagala abantu bakole abantu bagende mu byuma beekebeze naye abantu balamu batya ekyuma nga batya ejjembe amazima gennyini tebaagala gendayo kati nga ffe baakeberera e London ebyaffe ebibeera bifaanagana bwe biti otegeera buli nnyo
njagala okubuulira bankebera emirundi 3 Miramba ate buli kalwadde wano ne bateekako ne siiru y'eddwaliro Gaye Hospital ng'akabonero akalaga nti ndi mulamu sebalamu mu luzungu nti amu extraordinaryle alive tegedde mazima gwe weesiimye ogamba twesimye bwetwotyo tutwana nnyo okugamba kale abalamu mulimu batono ddala tusigadde batono nnyo tetujuza naluba tetulujuza kakati eno esatifiketi ya laabu omuntu alina ekibaluwa bwe kitugambako naye kugamba oli bwaba tulina kibaluwa muddukeko omanya nti butwa mu kabenje nfuna bulungi naye oli bwaba nga na satifiketi yekugamba ndowooza okitegera bulungi nnyo nfuna olw'ensonga eyo tulekago obadde ono babutadda bano bakutiisatiisa mwana naye ngaolyoka osiba entwala eno yonna bw'ogenda nkugambye nti ojja kugira nga odda sayidi eri wange gyensula baali bakikugambye nti olina ennyonyogezemu ozirina ankulagire edda nengeri gyoneebakamu kwegamba otegeera ate ennyonyogeze ez'engeri eyo zakuwa omuyindi n'afa sikutimba wanekunjabbibwa